gyemirimu gye tukola era bajja wa Mayirungi babeera batuse obulamu baffe buli mu katyabaga tetumanyi n'abaana baffe tebajja kusoma. Jibuvuddeko olukiiko lw'eggwanga olukulu nga lwesigama kwa lipoota eyaleetebwa dokita okuva mu ddwaliro ly'abalwadde b'emitwe ebutabika. Ababaka kwe baasinzira ne bawera ekirime kino ekya Mayirungi nga bakizingidde wamu n'ebiragalalagala. Mu alipoota y'omusawo yalaga nti ku bantu 10 abatabuka emitwe, babiri ku bo kiva ku biragalalagala omuli Mayirungi n'Enjaga. Bw'oyimirira ku lipoota y'omuntu eyasukka ne mu balalu bonna n'afuuka omulalu nakinku ne baga nti ono yajjo basobola obajjanjaba kati n'akola alipoota. Gwombaka wa parliament profesa gwe twasindika okutukiikirira oyimirizeewo ensi n'oyimirira ku lipoota ye n'ogamba nti yagambye bino bisuula eddalu mbijjeewo ye mulamu. Kino ekirime kya Mayirungi kino ky'olaba kino kye kituyimirizaawo ffe ng'abakyala. Mu bbago ababaka lye bayisa mulimu ebibonerezo nti singa omuntu asangibwa ng'alimya Mayirungi waakusibwa emyaka 20 n'okumusasuza akawumbi ka ssente nga kw'otadde n'okutwala ettaka lye kwalima Mayirungi. Obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongera, abaana bagenda kutandika okubba era ekyalo kye mugenda okusooka okuwulira nti wali obumenyi bw'amateeka bungi. Wabula abalimi bano nga n'abamu tubasanze mu nnimiro bawanjagidde Pulezidenti Museveni obutateeka mukono ku bbago lino kuba banja bagenda okusigala mu bbanga. Nagutandika omwana wange omuto nga wa myaka 2 kati yamaze Makerere University. Abaana bonna mwembaweeredde. Tumutwale Kenya tufuna ku foreign exchange. Tugamba nti kino ekibadde kireeta essente ate mu ggwanga n'okuyamba okujyawo okwongera ku bungi bw'emirimu bwe kinaavaawo kitegeeza ne gavumenti nnyini beefiibwa. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalukazinga mu kikajjo ku luguudo enakawukanga naye mulimu wa Mayirungi muduumisi makulu agamba nti abantu abasoba mu bukadde 2 mu disitulikiti ya Wakiso be boolekedde okufiirwa emirimu. Kirabayo omuntu oba nga atabuse muntu lwakuwa Mayirungi so ng'ate omwenge gutabula omuntu asobola n'okufa oyinza okulya waragi abantu banywa waragi. Nze nkugambye nti ku makya w'otegeera nti abagenda okukola mu Mayirungi abakyala naye nga bayimirizaawo abaana basinga omumaazi aza wonna kitegeeza oba tunayingiranga 12. Ategeezezza nti singa gavumenti tebeera neegendereza yandyetabangulira emirembe yokka na yokka. Ne gavumenti yennyini terina kyetulaze nti tujjawo guno omulimu gwammwe tubawa guno. Bagenda kutandika okuzoganya gavumenti kubanga olaba badde bagizoganya nga bayina we bakola naye singa omulimu ogwo guba gubajjiddwako kitegeeza ate kigenda kuyitirira. Baba mu kubakyala nga okunoga Mayirungi baagufuula mulimu wakati mu kulaga ennyiike basabye jjajja w'abaana asaasire bazzukulu be ku baana abamu bannamwandu abatalina alabirira. Bategeezezza nti okujjako nga waliwo ekyama ekikusike ekiri emabega w'okuwera Mayirungi ababaka balyoka bayise ekiteeso eky'okutwala n'ettaka ly'omulimi wa Mayirungi. Kino ky'olaba kino kye kituyimirizaawo ffe ng'abakyala era we mukijjawo muba mutusi. Nze ndabanga n'emmere abanga greens kati mulimu abagalya nze bendiisa ng'aliisa binyeebwa agamba nze ndya doodo nga bw'onooteeka doodo mu kinyeebwa. Era we batugyawo giguno omulimu taata taata president tukwegayiridde mukama waffe tusaasire totuteerako mukono tusigale nga tunoonya ekikumi. Era tubalinze nga muzze okutusaba akalulu ekisanja ekijja mutubuulire obulalu bwaffe bwe buliwa tujja batwala misinde. Ne nsaba nti tujja kusigala mu bbanga singa gavumenti ekola ki esalawo nejawa Mayirungi ago. Abamu batulaze n'amayumba ge bazimbye mu mulimu guno ate nga mwebawerera n'abaana ne bategeeza nti singa omulimu guno guwerebwa embeera yakugootaana. Baagala gavumenti lwakiri ebaseeko omusolo kuba babadde tebagusasula okusinga okubagoba mu mulimu. Naffe tekewo amateeka ng'ekisooka ti omwana omutatanawuza myaka 18 taagalyenga. Ife tusaba gavumenti erambike abalimi ba Mayirungi butya bwe basobola okutambulira mu kirime kino. So kyegamba bwe binaavaawo byonna tunaddawa. Tuli bubi ate tuli bangi ate ekirime kya Mayirungi gwe mulimu gwaffe ogutuyimirizaawo. Kati ekisigadde mukulembeze eggwanga okuteeka omukono ku bbago lino oba nedda kuba ne wetwogerera bino abalimi ba Mayirungi bamaze dda okuwandiikira omukulembeze eggwanga ekiwandiiko ekimusaba obutateeka mukono ku tteeka lino. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.